emirambo eginyuluddwa kitegezeddwa nti kubaddeko gwa Ronald Kyazze abadde omuyizi mu Prince Kalema Secondary School e Mpugwe ne Frank Mutambuze abadde asoma mu St Joseph Butenga Secondary School e Bukomansimbi. Kitegezeddwa nti abayizi okuva amasomero gombi babadde ku kabaga akawamu akategekeddwa abasomesa baabwe ku lwomukaaga olwa ssabbiiti ewedde. Emirambo gino ginyuluddwa enkya ya leero nga gitengejja okumpi n'olubalama. Ababaddewo ku kabaga bagamba nti ekinyumu kyasinze kwetobekamu ku biibya n'akukuba ddubi era ng'abagenzi mu mazzi bayingiddemu ne bannaabwe abawerako. Abavubi batubuulidde nti ennyanja yaliko omuyaga ku lwomukaaga wabula abayizi bwe babalabula ne bagugubanga nga bagamba nti baali tebayinza kwesubya kakisa kakuuga ke bafuna olw'olumu. Eryabadde era ssomero nga lyeribaleese bajjudde mukosa ate ndoza banangaana oba abantu akwebatya okukosa bejjuza. Poliisi egamba nti ekyokufa kw'abayizi si kya muzannyo era nga yakukola okunoonyereza okujjuvu ezuula oba ng'abayizi baafiridde mu ngeri emu n'ababaddewo gye batottola. Poliisi egamba nti wandibaawo ebikusike kuba okuva ku lwomukaaga abayizi lwe babbira abasomesa abaategeka akabaga baasalawo okusirika. Ekintu kyetulowooza nti kya buvunaanyizibwa era poliisi gyagenda mu maaso okunoonyereza ku kubula kw'abaana bano oba okufa ne n'abo ababadde bavunaanyizibwa ku mbeera y'abaana eno. Babadde bakanyulamu abaana basatu baguddemu abaana abadde bangi obadde abazungu basomba nga abasomba bwe bateeka wali eri ku bbali abasomba bwe bateeka wali ku bbali. Poliisi era yakunoonyereza okukakasa obanga ekifo ekisanyukirwamu ki Sand Beach na Bugabo kyali kirina ebyetaago byonna ebiragirwa mu mateeka okutangira abasanyukirayo okufiira mu mazzi okuli n'abawuzi abakugu abataasa ababalemereddwa okuwuga nga basigadde kubbira olumbe lubamalemu omukka. Balina okulaba nti n'abaana omuntu yenna aba atamidde oba ali mu mbeera etali ntuufu tayingira mu mazzi naye tugenda kunoonyereza okuzuula baba baddewo embeera y'obulagajjavu. Thank you.